okuyitibwa online okuyitibwa ko Star TV emunyenye y'eggwanga tusanyuse nnyo kulaba tugamba nti kulikayo mu kusaba kwa online church ku TV ku Facebook nayona gy'osabidde n'ewaka taata ayinza okuba nga ye musumba maama n'ayimba abaana ne basaba ne mukuŋŋaana bulungi nnyo temwerabira nnyo kusaba ne mbanga muli batono ewaka ekkanisa yemmwe baggala bizimbe tebabaggalira nze Anyango Hilda omuweerezaawo olunaku olwaleero program okuyitibwa olunaku olwaleero nno tulina ekintu ekyenjawulo nnyo nga tugenda kuyiga ku topic ey'enjawulo waliwo ebiseera bingi nnyo bye tufuna obulumi ng'abantu abamu batwogeredde ne tuba n'endowooza embi ne tuba with a bad thinking, negative thinking, sijja kusobola kino kinnemesa kiri kinnemesa naye no Katonda mwesigwa yayogera ki era omusumba gwe tukyazizza olunaku olwaleero agenda kubanga ayogera kulwanisa endowooza embi eyo gy'oyina gyennina ne munno gy'ayina tukwaniriza nnyo senza okulaba musumba kale nnyabo nange nsanyusa okusanga buuza kwoyo atulaba omweyanjulire abatulaba mwenna mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Manya gange nze musumba David Kalasira okuva ku Kingdom Harvest Mission Church erugoba nabweru ntwala omukisa guno okwebaza nnyo aba Star TV awamu ne mukyala Hilda neyanza nnyo okunkyaza ku Star TV. Kale musumba obuweereza buli butya anti kati tuli online twagenda online bugenda mu maaso abatulaba ku TV Facebook WhatsApp n'emikutu emirala tugezaako okulaba nti tutuusa anti waliwo abasumba abamu n'endiga ezimu ezaali ziyita online WhatsApp Facebook sitaani yes ndowooza nti nno mu kaseera kafaanabe kati actually Facebook online social media zonna zituyambye nnyo ebintu ebimu bwe tuba tubirowooza nga byakajja nga tulowooza nti sitaani naye ng'ate ndowooza nti kisizza okikozesezza otya waliwo abakikozesezza ate obubi ate waliwo abakikozesa obulungi naye mu kaseera akafaanabe kati obadde oluusi ntera okubeera ku Facebook n'olaba nga buli musumba atadde kufiganga bw'otunula simanyi oba eyange kuba ku mikwano kisinza ku mikwano gy'obonya naye nga ogenda okulaba nga abantu bonna naye wonna kati era enjiri yetambula egenda mu maaso kati nze ndowooza nti Mukama afunyeemu nnyo ate okuyita ku online okusinga olunaku olwaleero tugenda kwogera ku negative thinking omuzungu kyayita negative thinking omuganda kyanaayita endowooza okulwanisa endowooza embi fighting negative thinking bayibuli erina bweyogerera ku ndowooza embi yes byawandiikwa bingi mu bayibuli ebyo biraga abantu abalina endowooza etali nnungi okusookera ddala wa sitoole eri mu ey'abakesse 12 eri mu kitabo ky'okubala sitoole eyo Mukama Katonda yagenda n'agamba abaana ba Isirayiri Musa yagamba abaana ba Isirayiri nga bagenda okutuuka mu nsi ensuubi naye nga tebannaba kutuuka n'abagamba mulonde abantu 12 nga bakiikirira ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri bagende basooke bakette ensi Kanani balabe kakati nga banaatera okuwamba oba okutuukayo basooka kuketta bwe bagenda okuketta baatuma abantu 12 naye abantu 12 ku bantu 12 kwaliko abantu 10 bonna baakomawo ne negative thinking amawulire amakyamu ne bagamba nti ensi twagiraba ensi nnungi nnyo ddala ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki era twalabayo ne kubibala n'ebibala nga babinoze ne babireeta naye bagenda okubireeta bwe basooka okwogera bayogera birungi bagamba nti twagenza okutuuka eri nga twerabanga obwakyaka twerabanga amayanzi mu maaso gaabwe abantu bali banene nnyo abantu bali b'amaanyi tetusobolera ddala kugenda ne baleeta ripooti eri negative ripooti embi ennyo bayibuli egamba nti ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri nga bawuliriza ne baggwamu amaanyi ne bagamba Musa nti kiki ekyatutwala kiki ekyatuleeta okuva e Misiri lwaki watuleeta okufiira mu ddungu tetusobola kugenda mu nsi eyo naye ng'abantu 10 bakoze eki baleese amawulire abantu 10 nga boogera eri miliyoni z'abantu esukka mu 3 emiliyoni z'abantu esukka mu 3 bonna ne baggwamu amaanyi lw'abantu 10 abaleese amawulire amabiri naye bayibuli yogera ku bantu ababiri Joshua ne Kalebu nti bo ne bayimuka ne bagamba temumalaamu bantu maanyi
ensi gye twalabye ennungi era ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki tusobolera ddala okulya ensi eyo n'abantu bali abalimu wadde b'amaanyi naye tubasobola kubanga katonda waffe ali wamu naffe mugolokoke tugende tulye ensi kati ekyewunyisa ti abantu 12 bonna baalaba ebintu bye bimu bonna baakwatako naye results zaabwe zaali zanjawulo so negative thinking oba omuntu ali negative asobola okulaba ebintu bye bimu gwe ali positive byolabye naye ate n'abinyonnyola mu ngeri yanjawulo okusinga ku gwe nti bano ababiri bo babiraba mu ngeri yanjawulo bano 10 babiraba mu ngeri yanjawulo kwegamba endowooza eno essuka ku kulowooza obulowooza naye ejja lwakulaba kyolaba kyekisalawo kikyolowooza bakola batya okuwangula endowooza eyo n'omuntu atulaba asobola otya okuwangula endowooza eyo embi ekisookera ddala bayibuli egamba era bw'oba osoma bulungi bayibuli ojja kulaba nti abo abantu bangi basinga obungi baafa era katonda yabatta naga nti mmwe sigenda kubatwala mu nsi ensuubizo lwaki kubanga mulina endowooza ki embi nga bwe mwogedde okufa ne mugamba nti kisingako okufiira wano ngenda kubattira wano mu ddungu katonda n'anyiiga era yabatta bw'oba osoma bayibuli naye katonda n'agamba nti olw'okubanga Kalebu ne Joshua they have another spirit bo balina endowooza ki endala bo bangulumizza mu maaso g'abantu bano ngenda kubakkiriza okusikira ensi ensuubize era bw'osoma bayibuli ojja kulaba nti Joshua ne Kalebu be bokka abayingire mu nsi ensuubize ku mulembe gwonna katonda gwe yajja e Misiri naye abaana baabwe bo baagenda abaana baabano katonda yabatuusa ekiseera mpaka nga bwe baafa omulembe ogwaddako generation yaddako abaana baabwe bo ne balyoka bayingira naye ku mulembe guli omulala omukadde be bokka abayingira lwaki kubanga ndowooza nkyamu kati ntuuka ku kigambo kyogenda nti baakola batya oba okola otya okuwangula endowooza enkyamu waliwo ebyokulabirako bingi naye kisookera ddala okusinza nga story gyenkunyonyodde ya bayibuli ekisookera ddala ndowooza kikulu nnyo okukkiriza ekigambo kya katonda bwe tuba tunaawangula endowooza enkyamu ekisookera ddala tuteekeddwa okulowooza nga katonda bw'alowooza bayibuli yayogera mu Bafiripi egamba nti tubeerengamu okulowooza kuli okwali mu Kristo kakati endowooza zino enkyamu first of all zizimbibwa okusinzira gye twakulira zizimbibwa okusinzira ku gye ebintu bye tuyize tuyitamu obuzaaliranwa background zaffe omuntu eyakulira mu environment eri enkyamu sijja gamba nkyamu naye kwega environment ejjudde ebintu ebibi yalaba alaba kutta alaba babbi kati omuntu nga yakulira mu bifo ng'ebyo birimu abantu abafaana betunga mu katanga akulidde awantu awali obwenzi era ebintu byajja okulowooza kakati ajja kuba wanjawulo n'omuntu eyakulira ate mu environment endala kakati naye ate katonda yonna gye tukulidde si kyekikulu naye katonda ayagala tukyuse endowooza zaffe ffenna mu ngeri emu oba endala tulina endowooza eri negative mu ngeri emu oba endala naye katonda atuyamba buyambire tukyuka ekisookera ddala tukyuka tutya nga tusoma ekigambo kya katonda bayibuli eno esobolera ddala okukyusa endowooza y'omuntu ndabyeko abantu mu bbanga lyemaze nga nsumba mu kkanisa ng'omuntu yajja mu kkanisa alina endowooza eri negative tasobola nakukkiriza nti katonda asobola omuyamba tasobola nakukkiriza nti abantu katonda amwagala oba otandika okwagala abantu ngaali negative abantu abakwitisayizinga kintu akiraba bulala naye olwokubanga agenza asoma ekigambo kyakona kigenda nga kimukyusa endowooza yina ekyuka eyagitalina ssuubi n'afuna essuubi eyitalina tayagala abantu natandika okwagala abantu eyitagumiikiriza abantu natandika okugumiikiriza abantu eyitakkiriza nti mukama asobola okumuwa omukisa natandika okukkiriza ate mukama n'amuwa omukisa so ekigambo kya katonda kino kikyusa endowooza bayibuli nga byegamba mu Baluumi essula 12 nti temukyusibwanga naye muze bujja ebirowoozo byammwe be transformed by the renewing of your mind mukyusibwenga amagezi gammwe kati ekigambo kyakona kyekikyusa endowooza zaffe omuntu yajjanga mwenzi omuntu yajjanga musi omuntu yajjanga mubbi n'akyuka ekyokubiri okwetooloola emikwano ebiki emituufu nakyo ngitegeera ntya abantu abakwetoolodde bakulu nnyo nga sinaba kutuuka ku kitegeera otya kubanga
endowooza enkyamu zizimbibwa okusinza ku bantu abatwetunudde kitegeeza nti kikulu nnyo okukyusa environment ey'abantu abalala abalowooza nga Katonda bw'alowooza ogitegeera otya beera n'emikwano ojja kukitegeera kubanga kikulu nnyo okubeera n'emikwano egitalowooza egikusingako okulowooza egireeta essuubi Katonda ekisooka ajja kukuyamba okugitegeera ekyokubiri obeera n'emikwano tobeera na mikwano gye mwenkanankana beera n'emikwano egikuzimba egikusingako egikwagaliza abantu abo ojja kugenda obategeera ebikolwa byabwe bibala nnyo abantu engeri gyakolamu ebintu omuntu engeri gyakwagaliza ebyo byonna bikulaga nti omuntu ono ali positive bwakusanga obweddemu amaanyi agala okuzzaamu amaanyi bwakusanga tolina kyakulya ayagala okukuyamba bwakusanga olina kyokoze ekikyamu takwogerako tacriticising tagenda nga akulaalaza ekyo kikulaga nti omuntu ono muki ali positive omuntu ali positive ye muntu akukkiririzamu akwagala nga bw'oli naye ate n'akuzzaamu amaanyi naga nti olunaku lw'enkya lujja kuba bulungi olwaliro oluganyi n'enkya ojja kuba bulungi nze ndowooza nti omuntu oyo abeera ali positive ekirala ne bw'oba okoze ensobi akukkiririzaamu tacriticising waliwo omuntu ng'ali negative ngagamba buli kasobi ayagala okukalaba ate n'akazimbirako ate n'akulaalaasa olw'ensobi gye wakoze ati omuntu ali mu kifo ky'okugayidinga so omuntu ali positive alaba okusukkuluma ensobi z'omuntu because abantu b'amaanyi okusinga ensobi zaabwe bw'oba oyagala ensobi zikunyonyola sometime kubanga buli muntu yenna ow'amaanyi kuba buli muntu yenna alina gy'alaga yali akoze ku nsobi era akola ensobi naye omuntu ali negative yajja kutunulira nsobi zino ate ali positive omuntu omu yagamba nti abantu abali positive ne negative yabageraageranya ku girasi y'amazzi naga nti girasi y'amazzi bwebanga eri half amazzi nga gali half omuntu ali negative yajja kulaba nti girasi eri half empty ye kyagamba naye ate ali positive agamba a glass is half erimu amazzi at least ekitundu atunulira eri half erimu amazzi okusinga okutunulira half eno eri empty omuntu ali positive kakitegeeza nti omuntu ali positive alina kyalabawo so ono ali negative alaba nsobi abantu bano bali bantu babiri waliwo omuntu ali negative nga ye awuliriza nga mpuliriza gwe kyoŋŋambye kyekinkozinza okuba negative naye waliwo aleeta nga yandeetera okubeera negative ekyo mba nkikoze nti nga oli akuwuliriza nga mugerera golina nze ndi ku receiving end nga ye aleeta negativity gy'oli ekyandibadde kirungi omuntu oyo oluusi n'omwesalako naye ate oluusi ebiseera ebisinga obungi waliwo abantu abamu nga tesobola kwesalako for example nga bazaddemu oba baganda kakati ekyokulabirako mu bayibuli mulimu omusajja gwe bayita Dawudi sitole ya Dawudi eno yali agenda okutta Goliaasi yagenda kutwalira mmere baganda be taata yali amusinze kutwalira mmere baganda be abaali ku lutalo mu kitabo kya Samwiri ekisooka kakati Samwiri ekisooka essula 3 essula 17 somewo bayibuli egamba bweti nsoma mu y'oluzungu egamba now Eliab his oldest brother heard when he spoke to the men and Eliab's anger was aroused against David and he said why did you come down here and with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your pride and the insolence of your heart, for you have come down to see the battle. Olaba nti muganda we bwe yawulira Dawudi ng'abuuza nti omusajja oyo atawanya Isirayiri atalina mukomole nze nsobola okugenda ne mukola ki ne mulwanyisa ng'ate Dawudi kavubuka kato kakati muganda waaba ali awo agenda okulira alaba akaganda ke kayogera n'abasajja yamubuuza nti kiki ekikuleese wano era ozze kukola ki endiga za kitaawo
ze yakulekedde lwaki ozirese mu ddungu n'ojja wano kubanga ekisooka teyali mulwanyi Dawudi teyali mutendeke nga okutendekebwa kuno okwa military naye baganda be baali batendeke mu military kakati nga bali mu lutalo bali mu kulwana mu magye ga Sawulo nga yikabaka kakati nga bamagye bo batendekeddwa okumala ebbanga kakati najjanga awulira omuvubuka ono byayogera ayogera ekirooto ekinene ennyo okulwanyisa Goliyasi atawanya eggwanga lyonna n'alabira ddala nga byayogera byaki omanyi omuntu ali positive atandika mwana muto asobola okutandika nga mwana muto nga ayogera ebigambo eby'amaanyi bigambo ebinene nga nze nja kuba kino nze kino nkisobola kakati olunsi abakuwulira bayinza kukiyita amalala kati ono Dawudi amugambye I know your pride nimanya amalala go muganda wagamba Dawudi manya amalala gono n'ekyejo lwaki walese endiga za kitaawo ku ttale n'ojja wano amumalamu amaanyi aleta ebigambo ebiri negative kyenagambe nti aliwo abantu amu nga tosobola kukola ki kubegobako kati nga baluganda lwo naye nga boogera ebigambo ebikufumita ebikumalamu amaanyi olunaku olumu nga tata wange omuto twalina family meeting kakati bambuleminga nnyo otambula nnyo buli kaseera otambula obeera mu njiri ebintu by'enjiri lwaki tobikola kitobivaako bo nga tebaagala bulokole lwaki tobivaako buli kaseera obeera mu njiri tugenda okuli ogenze Rwanda ogenze Kenya naye mbagamba bannange mwebaze Katonda nti nkyagende Kenya oba Rwanda nembulira enjiri nemala nenkola ki nenkomawo naye ate njala kugenda mu Amerika nali nakatandika okubulira enjiri bagane bwe munawulira nti ate ngeze mu Amerika gye mutasobola kukola ki oba gye sobola kujja mangu nga liwo oba meeting yonna nga kyavanga nti mu Amerika naseka naga nti Amerika oyiseeyo Kampala Amerika oyiseeyo Kenya bagendayo abafaananga gwe Amerika egendayo bantu bakola ki abasoma nanga abamala kukupima tomala nayogera ebigambo nga binteekera ddala wansi binzivoolera ddala bimalamu amaanyi tigwe tosobola kgenda mu Amerika naye mugamba nti lindako olabe naye omwaka oguwedde nali mu Amerika nga neegomba singa nina essimu ye nemukubirako kuba namusabira nenga nti tata wange oyo tata afu omuto mukama muleke waleme kukola ki aleme kufa kubanga alabe omuntu omu yagamba the best revenge is to succeed before your enemy. That is the best revenge. Mukama nengamba mulekewo si mulabe wange naye yayogera ebigambo bino nga takola ki nga takikiriza tinsobola okutambula amawanga sobola okugenda mu Amerika kati mwako gwote nali mu Amerika nenga singa alina essimu nenga talina essimu bambi ali mu kyalo nali badde mukubirako ne mugati muzeeyo jjukira kiwayogera ndi mu Amerika era nkukubidde kubuuzaako so abantu abamu oyinza okuba nga tosobola bejjako naye Bayibuli egamba Dawudi wano kye yakola mbona abiigino walinga baganda be n'abavaako sometime tulina okuyiga okwegino walinga abantu abali negative ne tubyegino walinga nga tosobola kubagoba oba kubakyawa naye beegino walinge ebigambo byabwe bireme okuaffectinga kubanga ebigambo ebiri negative bisobola okukuwundinga bisobola okuteekako ekiwundu bisobola okukosa n'otandika okubeera nga olemadde ekirooto kyo ne kitatuukira kubanga oli negative ekyokulabirako ekirala Yusufu yalina baganda be olunaku olumu n'aloota ekirooto n'abagamba bannange naloose ekirooto ng'emunyenye n'omwezi binvunnamidde ne bamugamba nti golooza tusobola okujja nitukuvunnamira gwe bo bakitegeera mangu kitegeeza taata we maama emunyenye n'omwezi omwezi n'enjuba n'emunyenye nga emunyenye zitegeera baganda be emunyenye omwezi n'enjuba bali kitegeeza taata ne maama ne baganda bajja kujja bamuvunnamire kati bo bali kitegeera kubanga baali bavuunizi ba birooto ne bategeera nti kyali kitegeeza family tibajja kujja bamuvunnamire naga nti tekisoboka ne bamumalamu amaanyi omugamba era olunaku olumu bamuyita na sekalootera bamuyita sekalootera wuyo atuuse kwegamba kubanga buli lwajja ababulira ki ebirooto ababulira ebirooto kakati ne bamumalamu amaanyi so abantu abafaana bwe bato oluusi babeera mu famire babeera ku mirimu gye tukolera babeera mu kampani gye tukolera babeera ku ssomero gye tusomera nga bali negative bakumalamu amaanyi naye njagala okuzzaamu amaanyi nti gwe beera positive tokkiriza butuwa bwabwe kuyingira mu ggwe osobola okuggalawo omutima gwo newankubale osobola okuwuliriza ebigambo n'otabiwulira waliwo kye bayita okuwulira n'okuwuliriza
oyinza okwogera ebigambo gyendi nembiwulira naye nga sibuwuliriza njawulo ekyeri mu kuwuliriza n'okuwulira okay kakati omuntu alina amatu gano ag'okungulu gano aga bulijjo niwabawo n'amatu ag'omwoyo bintu bibiri byanjawulo kakati gano amatu ag'okungulu gasobola okuwulira naye ate amatu ag'omwoyo ge gasinga obukulu ennyo era amatu ge ag'omwoyo bwe gabeera affected kyamutawaana nnyo kyobula nti omuntu akugamba ekyo n'ogamba nti yakudde ewaka nkirowoozeeko mu ngeri endala nziremu nkiwulirize nkifumiitirizeeko nakiwulidde buwulizi kati nja kuddayo ewaka nkiwulirize kati bayibuli kyeva egamba nti okukkiriza kujja lwakuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda omuntu gy'akoma okwogera ebintu ebiri negative abeera akwaffectinga spiritually omwoyo gwo omuntu ow'omunda obusobozi bwe obadde olina ziru gy'obadde olina n'okuyaayaana bitandika okuggwamu amaanyi kakyova olaba ne mu bayibuli tulaba ebyokulabirako ebyenjawulo byenjagala okuwa nti olunaku olumu mukama waffe yesu yasisinkana waliwo omusajja omu gwe bayita yayiro yayiro ali mu kitabo kya makko nti yayiro ono yali musajja mukulu wa ddiini agenda eri mukama waffe yesu nga muwala we mulwadde ali bubi nnyo agenda kufa kati bw'agenda gy'ali n'amugamba mukama wange njagala koleki njagala ojja omponyeza omwana wange yesu n'amugamba kale baba batambula bagenda ewa yayiro omukazi ow'ekikulukuto n'ayingirawo ng'alina ekikulukuto ye najja n'akwata ku lugoye lwa yesu amaanyi ne gamuggwamu yesu n'ayimira n'agamba waliwo akoze eki waliwo ankutteko nti ate owulidde otya ne bamugamba owulidde otya nti mpulidde nga amaanyi gakoze eki ganzigweddemu kati kitegeeza ki ekyo nti bw'obanga gw'otwala yesu ewuwo awonye muwalawo kubanga alina amaanyi ate agambye amaanyi gakoze eki gamuweddemu ekyo kyokka kisandika okuteekawo endowooza eri negative mulamu okudiscouraginga naye bayibuli egamba nti yesu n'abuuza lwankomyeko mpaka omukazi ono yajja n'akola ki n'amubuulira sitole eyongerayo ng'egamba nti bwe yamala okumuwonya okumugamba nti genda owonere ddala nti baba kyali awo nti abaava ew'omukulu w'ekkuŋŋaaniro omwami ono gwe bayita yayiro ababaka ne bagenda gyali nga bamugamba totawaanya kutwala yesu omwana akoze eki afudde omwana amaze okufa bayibuli yegamba nti yesu n'awulira nga bayogera ebigambo ebyo immediately yesu n'arespondinga n'agamba omusajja yayiro nti do not fear toggwamu ki maanyi totya era endala enzivunula endala egamba nti just ignoring n'amugamba totya kkiriza bukkiriza ajja kuba mulamu mbu tobisaako mwoyo ebigambo bye bakugambye ti omwana afudde mungendera baali baleeta amawulire amaki agali negative kati oluusi amawulire gano agali negative ebigambo abantu abali negative boogera reality boogera ebintu bye balaba nzogane oli mwavu kituufu nga olaba oli mwavu era nga tolina ssente ayogedde reality tolinaawo ssente naye omuntu ali negative alabisa maaso gano ga mubiri olwali onyinza okuba nga ndi mwavu naye ate omuntu ali positive andaba okusukkuluma leero n'alaba mu maaso kyovula nti ntera kansolinga abafumbo tolaba mwami gwogenda kufumbirwa mu kifaananyi olwairo kyalimu amulabe okusukkuluma omuzigo gwalimu olwairo mulabe okusukkuluma engatta emu gy'alina toyaye engatta emu gy'alina mulabe okusukkuluma olwaleero omulabe enkya kati omuntu ali positive asobola okulaba ebirungi ebisukkuluma mu mbeera y'omuntu ono gy'alina naga nti ono mu future ajja kuba w'amaanyi alina amagenda si lwakuba alina empale emu n'essaati emu naye alina amagenda yamulabisizza okusukkuluma amaaso gano ag'okungulu so omuntu ali negative alabisa nnyo amaaso gano ag'okungulu naye ate omuntu ali positive alina ekifaananyi ky'omuntu nga bw'ali mu nsi ey'omwoyo so mukama waffe yesu n'amukola ki n'abagamba no totya bayibuli egamba ne bagenda bwe baba batambula okugenda batuuka ew'omusajja ng'abantu bali mu kukaaba omwana afudde bayibuli egamba etya mbu yesu n'agamba nti actually bayibuli egamba yesu n'ataganya abantu kugenda naye okugjako peetero yokaana ne james ku bayigirizwa be 12 yatwalako basatu bokka lwaki yatwalako basatu yalina okwesalako bana bala kuba mission gye yali agenda mu environment eri negative
nga tayagala abantu bali negative kumu discouraging abantu abalina okukkiriza abalabanga bwalaba abakkirizanga bwakkiriza be yatwalako bokka waliwo mission ezimu waliwo ebintu ebimu byolina okukola nga weeyawudde ku bantu abalala abali negative yalondako bokka era ajja okutunulira Yesu nti mu mission ezimu ez'amaanyi yalondangako kati beera n'emikwano gwatuwuliriza naye ate mu mikwano egyo londayo emikwano egy'omunda abantu abakongeramu amaanyi nti bw'omala okubuuza ng'olina idea yonna abantu abangi bajogerako ki genda ng'osengejjamu ate 12 bajogerako ki ate 5 ate 3 kati abo abantu ab'omunda b'omanyi nti bano bo balina kumbuulira mazima balabanga bwendaba Yesu kyeyakola naye bwe yatuuka wali mbu n'agobayo abantu bonna abali bakaaba mu nnyumba kubanga boogera negative bagamba afudde awedde n'abagobamu n'abafulumya n'ataganya muntu n'omu okugyako taata w'omwana ne maama w'omwana n'abaana abasatu omwana n'amuzuukiza n'akola ki n'adda engulu so bwe tuba tunatambula mu bulamu obw'obuwanguzi tuteekeddwa okubeera n'endowooza eri positive ate n'okutambula n'abantu abali positive aboogeranga ggwe bw'oyogera abalabanga bw'olaba so ne Dawudi wano Bayibuli egamba nti muganda we n'amalamu amaanyi n'agenda kubalala era nabo ne bamalamu amaanyi baganda be naye n'agenda n'ewa kabaka Sawulo n'amugamba nti nze nsobola okutta omusajja oyo Goliyasi Bayibuli egamba Sawulo n'amugamba gwe tosobola kutta ono oli mulenzi bulenzi ono omusajja yalwana entalo okuva edda ayogera ebigambo ebiri negative naye Dawudi kye kyamuyamba ekisookera ddala yalina testimony Bayibuli egamba n'ajjayo testimony n'agamba nti ayi kabaka kankwe ku bujulizi Katonda oyo yanyamba mu mukono gw'empologoma bwe nalinga nnunda endiga za kitange empologoma nejja okulya omwana gw'endiga n'enjikuba Katonda yanyamba mu mukono gw'eddubu bwe yaliriza okulya endiga era nayo n'endikuba n'enjitta yagenda okunyamba kati yajjayo ku testimony atuwuliriza kikulu nnyo okubeerayo ne testimony ebintu Katonda byazza kukolera ebintu byozooloota ne bibaawo ebintu byozotuukiriza n'obikola ng'abantu bakudiscourages bakumazeemu amaanyi naye n'obikola bw'obanga osobodde obikola ekyo kikuzzeemu amaanyi nti n'ebirooto byo bijja kutuukirira n'ebyo by'opulaning okukola bijja kutuukirira as long as birimu Katonda so kikulu nnyo ekyo okubayo ne testimony Dawudi yezzaamu amaanyi yekka naye ng'environment yo n'emmalamu bumaziki ne kabaka waamu natuuka n'omugamba nti yambala bino ebyambalo Dawudi naga sibyetaaga era tulaba Dawudi mu kitabo kyekimu era mu ssula eya 3 eya Samwiri nti yezzaamu amaanyi yatuuka ku mbeera ng'abamwetoodde bagaana mukuba ng'ekibuga bakyokezza omuliro abakazi babanyaze ebintu byonna babitutte kati yali kamanda ng'alina ejje lyakulembera bamugamba nti akati gwe watutte ne ku lutalo ne batwala ebintu byaffe bwe ne baagala omukuba amayinja mbunaakaaba naye ekiseera kyatuuka mbunaakola ki ne yezzaamu amaanyi so oluusi tuteekeddwa okwezzaamu amaanyi oluusi tubeera mu environment ng'abantu bonna batwetolodde oba n'ebintu byonna bitwetolodde nga bitumalamu mazimaanyi kati ng'ekiseera kino kye tulimu tuli mu kiseera kya covid abantu bonna baweddemu amaanyi media eraga bintu biri negative bakulaga abantu nga bafa bakulaga abantu nga babaziika bakulaga namba y'abantu abalwadde nga beeyongera buli kaseera kwegamba economy z'ensi zigudde kwegamba ng'ebintu byonna ebitwetolodde bikola ki bitumalamu maanyi naye omuntu ali positive yasobola okulaba solution wakati mu mbeera embi omuntu ali positive yeyekka asobola okwezzaamu amaanyi abakwetolodde bonna nga bamalamu oluusi twetaaga abatwetolodde naye ate oluusi bayinza obutabeerawo nga guyina n'okubazzaamu amaanyi kati Dawudi yali kabaka nga naye atandise okkaaba nabo paka lwe yamanya nti siteekeddwa kkaaba na bano nina okwezzaamu amaanyi nina okwezzaamu amaanyi batugamba nti omusajja eyakola balubu bamuyita Thomas Edison eyakola balubu eno yaka okulaba nti leero tulina amasannyalaze nti yakozesa yalina abakozi yali akozesa nga bamuyambako bayinginiya okukola research okulaba nti bakola kye bayita balubu naye bamalamu amaanyi ne balemererwa emirundi egy'enjawulo batugamba nti yalemererwa emirundi egisukka mu 13 nga bagezesa bayibuli nga balubu nga eganja ne bamalamu amaanyi oga nti tekisoboka
nabaga ne bamugamba tulemereddwa emirundi n'emirundi nabaga nedda tetulemereddwa mirundi egyo gyonna tuzudde buzuuzi balubu nga bwetasobola kukola emirundi 13 omuntu ali positive n'okulemererwa kwe akulabamu positivity akufunamu obujulizi abasajja abakola ennyonyi bali ba Luganda the Wright Brothers mu America tata waabwe yali mu sajja Reverend nga bishop muwulizi wanjiri bagezaako okukola ennyonyi ne balemererwa tata waabwe n'abagaa nti akatonda singa yali ayagala tubuuke yantutonze n'ebiwaatiro ng'ekinyonyi tekisoboka ne banaabamalamu amaanyi bamugaa taata kisoboka ne bamuyigina owalinga n'omugamba gwe oli muwulizi wanjiri ffe kino kyekirooto kyaffe olwaliro tuyina ennyonyi kubanga abasajja baagaana okukola ki okumalibwamu amaanyi so tuteekeddwa okubeera n'obumalirivu tuteekeddwa okubeera kisooka nga tuli focus ekyokubiri ng'olina determination okulaba nti ekyo ky'owulira mu ggwe ky'olaba mu ggwe kyeweewuliramu kigenda kuvaayo olunaku lumu era kigenda kutuukirira abasajja abakoze ebintu eby'amaanyi olwaleero nabo bonna basinkana negativity mu ngeri emu oba endala naye ekibafudde abawanguzi baagaana okulemerako baagaana okumalibwamu amaanyi ne baddamu amaanyi ne balemerako olwaleero bawangudde teriyo bintu bigenda kubeera byangu naye oteekeddwa okulemerako notawanika olwo atuuse bamugambye tajja kusobola Dawudi bamudiscourage nze bamazeemu amaanyi naye ku nkomerero ya byonna nasooka wa kabaka Sawulo testimony namugaa Katonda yamponya mu mukono gw'empologoma asobola nnyo okumponya maaso g'omusajja oyo atalina muki atali mulokole oba atali mukomole Dawudi n'agamba kale Katonda wagende nawe Dawudi yagenda n'akuba Goliath n'amuwangula ng'amukubisa naki n'anvuumuulo kubanga yalina Katonda ow'amaanyi Dawudi n'awangula Goliath ku nkomerero ya byonna ne baganda abali bamudiscouraging ate Dawudi teyamaliza ng'afuuse kabaka Sawulo n'amuyita n'agamba nti oyo mwana waani kubanga Dawudi yagaana okumalibwamu amaanyi yalina ekimusindiikiriza munda mu ye ng'agamba nti Omufirisuuti ono ateeka era yabuuza n'agamba is there no cause nkoze eki tewaliwo nsonga lwaki njogera kakati kikulu nnyo omuntu bw'abanga alina cause okulemera ku cause eyo ndala bwebanga cause gy'alina ya bwakatonda bw'obanga ekirooto ky'olina kya bwakatonda bw'obanga ekirooto ky'olina tekiri selfish kyakuyamba balala oyagala kuyamba balala oyagala otandika business okulaakulane osobole okuyamba family osobole n'okuyamba abantu abalala genda maaso njagala okukuzzaamu amaanyi Katonda asobola okuyamba so beera n'endowooza eri positive beera n'emikwano egiri positive weetoolola emikwano egiri positive kijja kuyamba nnyo oyinza okuba n'abantu abangi naye mu abo abangi londamu tulabye Mukama waffe Yesu nti yalina 12 abayigirizwa yalina neko n'ensanvu mu emeka ate yalinako n'abasatu abo abali munda nga asobola obbabuulira byatasobola kubuulira balala kati waliwo abantu amu nga musobola kunyumya mboozi eno ya bulijjo oyinza obbawuliriza naye nga tosobola babulira mutima gwo gwonna nga beguli tosobola babulira birooto byo bajja kumalamu amaanyi bajaga ekyo tekisoboka olina ekirooto kya kubeera na bizinesi eri mu biliyoni ajaga nti Katonda wange ogenda kuzijjawa kiraba so weetaagayo abantu aboogera ebigambo ebinene kyo kinyambye nnyo nti ne mu buweereza buno waliyo abantu beŋŋenda bendabirako abanzizaamu amaanyi abaŋŋamba kisoboka kwegamba bw'obeera nga olina ekirooto noonyayo abantu ate abaakola ekyo ekintu kyoyagala okukola bw'oba ofuula mikwano gyo abakusingako abakiyitamu befuula emikwano gyo bakiyitamu batya kwegamba tobeera ate na mikwano gy'osinga businga omanyi mu bulamu buno mulimu kirasi z'emikwano waliwo abantu b'osingako waliwo abantu ate bemuli ku level emu waliwo abantu ate abakusingako ekyo kikulu nnyo okubeera ng'onooba n'endowooza ennungi abantu b'osingako abo obawa amagezi oba wabula abantu bemuli ku level emu abo mukuba bukubirwali munyumyamu kwawo ne musaagamu
naye ate abantu abali wagguluwo abo bwogenda gye bali bawulirize ebirowoozo byabwe wuliriza idea zaabwe beebuuzeeko bo bakikola batya beera n'endowooza eri positive kijja kuyamba nnyo omuntu omu yagamba bw'ati yagamba nti oyinza obutasobola kuziyiza binyonyi bibuukira ku mutwe gwo waggulu naye osobola obigaana okuzimba ekisu kyabyo ekiyumba kyabyo ku mutwe gwo oyinza obutasobola biziyiza kubuukira waggulu so oyinza obutasobola kuziyiza kulwanyisa abantu abayogera obubi ku bukulembeze oba ku kanisa oba ku basumba oyinza obutasobola naye omutawaana nti osobola oba ekikulu ennyo nti osobola okuzimba endowooza yo naye wabeera nga abantu bano tebakyasobola ku affectinga kakati abantu abakyamu oba abalina endowooza enkyamu bali buli bantu wonna ne mu kkanisa mwe bali nga bo balaba bulala omusumba ogamba tugenda kugula wano tugule wali tukole kino oba baga nti asente zigenda kuvaawo tekijja kusoboka agenda sente era atunulira ffe balowolezaamu kwegamba nga bo balaba tulina sente ate kati musumba ali mu kutustraininga twandibali tukola kino akati okiraba nga bo balaba bulala naye nga ekikukuuma okubeera n'endowooza eri positive kwe kubeera ng'olina ekirooto omuntu yenna alina endowooza eri positive abeera n'ekirooto ate ekirooto kiwakanyizibwa oluusi abakiwakanya be baba kuli okumpi nga begamba nti Yusufu yalina ekirooto naye baganda be bakola ki be bamulwanyisa kati ne mu kkanisa abantu abakuwakanya era babeera ku komiti yo babeera kumpi naawe babeera baweereza banno nga bo balaba bulala ate tosobola kubayingizaamu kifuba kyolaba bakiraba negativity does not come from far yes ebeera kumpi nnyo ate tosobola kugenda nti obakyuserwa mpaka naye abo bo sometime abamu bayinza okukyuka oluvannyuma lw'ebyo bye balaba byezookola ate abalala balemerawo for example Yesu ku tiimu ye yalinako Yuda Iscariot nga ye ebintu abiraba bulala olunaku olumu Yesu bamufukako amafuta ku bigere amafuta nga gaali ga muwendo nnyo omukazi omu yajja namufukako amafuta n'amenya akacupa aka perfume akali expensive ennyo bayibuli egamba nti Yuda n'agamba nti amafuta ago what a waste n'agamba nti amafuta ago gandibadde gakola ki gatundibwa sente ezo netuziguliramu bamulekwa ebintu netubayamba naye kakati agayiye kakati yenga alinga agandi ono kyakoze tekiriyo olaba muweereza wa Yesu ali kumpi ku tiimu ya Yesu actually muwanika ne Bible egamba nti teyogera bwato lwakuba alumirirwa ababbi kuba yali mubbi teyogera bwato lwakuba yali alumirirwa bamulekwa naye yali ali mubbi ng'ayagala sente zino bazitunde azikozesa azibbe so abantu balina negative mind okusinzira ku mitima gyabwe kiki ekiri mu mitima gyabwe so abamu just babeetagayo time nga bajja kukyuka naye ate waliwo abamu abatakyukira ddala nga bo tebasobola kukyuka naye nga ate nabo beetaaga okukuritisizinga kuba gye bakoma okukuritisizinga gye bakoma okumalamu amaanyi ate gye bakoma okukusindika kati nga begambye anko wange yaŋŋamba ekigambo ekyo ne kinsabisanga nnyo nange olunaku lumu ninnya ennyonyi ajja kundaba olunaku lumu alindaba kaninnya ennyonyi nga mbuulira enjiri ku lwa Mukama kati weetaagayo abantu abogera ebigambo ebifaana byetu olunsi okusoomooza ebiri negative nabo tubeetaaga oluusi tuba twebase webale nnyo so nga bola nti baganda ba Yusufu bamuzuukusa ekyokulabirako ekirala bita Penina yali yalina mujja gwe bayita Kaana Penina yayiganyanga nnyo Kaana mbu ng'ayogera ebigambo ebiri negative amugaago toyina mwana gwe oli mugumba kakati Kaana n'agenda n'asaba n'anoonya Katonda n'agamba Mukama ekimala kimala njagala mwana nange kakati olunsi abantu bwe batyo tubeetaaga Katonda abaleeta kumpi naffe abalina vision abalina okwolesebwa naye ng'obadde ogayadde obadde oweddemu amaanyi obadde onafuye obadde oddiridde kati oluusi weetaaga bacriticizing osobole okuzuukuka weebale nnyo so si bantu bokka naye n'ebintu ebiri negative kati nga kino ekya covid kituzuukusizza ekkanisa kigizuukusizza
abantu kibazuukusiza okuyiiya okugolokoka okusaba okunoonya Katonda kwegamba n'okukomawo oluusi mu famire zaffe okufokasinga ku famire kubanga abantu badde bagenda nga time tebakyagiina ya famire yaabwe buweereza weebale nnyo ng'abaana baffe tetubasomeseza tetubabulidde bayibuli kwegamba tuli bize nnyo naye buli mbeera embi ate ebeeramu ekirungi so omuntu ali positive alaba ebirungi ne mu mbeera embi so si bantu bokka naye n'embeera waliwo embeera eziri negative ng'olina omuntu ku mulimu takwagaliza ali negative buli kaseera criticizinga anoonya nsobi yo kikuyamba okwekolamu omulimu n'okulongoosa ensobi ezo kubanga abantu bano oluusi basonga ku bunafu waffe oluusi basonga ku nsobi zaffe tusobole ozigolola kakati batucriticizinga ku nkomero ya byonna ate bo ne bakola ki ne bamaliriza nga basigadde wali awali negative naye ng'ate ffe tulongoosiza tugenda mu maaso naawe okyuke ki eriwo ku ndowooza enembi n'okuwooningibwa omuntu okujja okulabula nti omanyi bw'oteekamu ssente zo ojja kugwa mu loosi n'omuntu okujja okugamba nti tojja kufunamu kintu kyonna weebale kibuuzo kikulu akukyala nnyo ekyo kibuuzo kikulu enjawulo eriwo omuntu akulabula aba akulabula with a good motive with a good heart nti ayinza okuba nga akubulira facts naye nga the spirit behind okulabula kuliba okubigambo bye mutima mulungi akwagaliza kusegera naga nti oluganda omusajja oyo twani mufumbiddwa naye sikusalyawo naye kusinza kino nakino ng'alina byakubulira nga bituufu gyebiri ng'akulabudde bulabuzi takwinaako obujja ate omulala n'ayogera n'abanga zze naye ng'ekigendererwa kye emabega ayagala kukulemesa so ze ndowooza nti enjawulo eri ku mutima the spirit behind ebigambo by'omuntu bikulu nnyo kyova nga nkugambe nti si kirungi kulowooza nti buli muntu ali negative nti mukyamu oba tomwetaaga naye wuliriza kola investigation sengejja munda muggo ojja kuwulira nti omuntu ono yadde akugamba amazima omuntu ono yadde akugamba amazima naye lwakubanga amazima gagamba gakumalamu amaanyi oluusi obadde obuubuuka nnyo oluusi olina ziiru y'amaanyi ninagamba nti lindako ojja kuteekamu ssente zo zife nogamba nti ali negative yammazeemu amaanyi naye nga kyeyadde agamba oluusi kituufu kati kikulu nnyo tuleme kubeera n'abantu ate batuwaana buwanyi kyokka batwogerako birungi byokka naye n'aboogera bye tutayagala kuwulira bakulu nnyo naye ekikulu mu byonna nti abantu bano oteekeddwa okumanya tibakwagala ekigendererwa kyawe oba endowooza emabega waabwe bateekeddwa kubanga bakwagala kati omuntu akwitisayizinga nga ye emotivu ye takwagala kugenda mu maaso kati oyo ye mukyamu so kikulu nnyo okumanya mikwano gye waliwo omuntu naaba nga akubulira ebigambo ebiri negative naye nga with a good intention yabadde ayagala kukulabula ku nkomo ya byonna tobangako na muntu n'akugamba ekintu n'okikolako investigation nga kituufu naye nga yakumazeemu amaanyi naye tunokizuula nti kyeyadde agamba kyali kituufu mu ngendo yabadde akuyamba mu maaso eyo katonda atuma abantu ab'ebika ebyenjawulo kyovudde gamba nti ne mu kkanisa abantu abo tubeetaaga kubanga omusumba oyinza okuba okola decision naye nga decision gyogenda okukola egenda kuwabya abaliwa abalina endowooza enkyamu anti kati okugenda mu ggulu ekitwala abantu mu ggulu kukkiriza mukama waffe yesu kristo okubeera omulokozi waabwe naye ekyo qualification agirina naye okubeera nga ebintu abiraba mu ngeri ndala kiyinza kumuaffectinga bulamu bwa ku nsi kuno nti waliwo ebintu byatajja kuachivinga waliwo ebintu byatajja kusobola kufuna waliwo emikwano gyatajja kusobola kuba mikwano gye kubanga bajja mwesalako nti alaba ebintu mu ngeri ndala so okugenda mu ggulu ayinza okuba ajja kugenda mu ggulu naye nga ku nsi kuno tajja kusobola kwenjoyinga kiraba ekyokubiri ayinza okuba nga ajja kukyuka okujjako ate nga abantu okujjako omuntu nga yali evil kati nga yuda yali amu yesu olukwe yali evil nti mukama waffe yesu
Yuda bwe yagenda actually kankuwa ekyokulabira ku kibuuzo kyo kyenkyomubuuziza. Yuda yakola ensobi oba yali amukama ffe Yesu n'awulira omusango nga gumulumiriza nti kyakoze kikyamu atunze omwana wa Katonda. Kiki kye yakola? Yagenda neyeteekamu omugwa neyetta. Kitegeeza yaliko omwoyo omulala ogwali gumukozesa. Naye ate ne Peetero naye yalina negativity tiyeegaanako mukama waffe Yesu. Naye bwe yeegaana mukama waffe Yesu n'awulira conviction munda mu ye. Conviction eno yamuleeta eri okwenenya. Abantu abali negative naye nga bali godly somehow nga balina bibatategedde kyatamanya ajja kujja yeetonde ajja kujja yeenenyaga emusumba. Nsonyiwa nali nkumalamu amaanyi. Nali ebintu mbiraba bulala naye kati mbitegedde. Okiraba kitegeeza nti yalina intention tezaali mbi naye yali tanaba kumanya bumanya lacking information. Mbangali tunnasibula nsaba otule mu kamera zaffe oyogere eri oyo abadde mu period eno ya COVID nga oluusi ekkanisa abadde apangisa n'abeera nga agobeddwa wabadde ekkanisa nayo bagyogeredde nnyo mu biseera bino abantu baboogeredde mu ngeri ez'enjawulo. Njagala okuzzaamu amaanyi tofuuka bitter. Do not become bitter, become better. Mukama abampeera omukisa mbaagala nnyo. Nze Musumba David Kalasira okuva ku Kingdom Harvest Mission Church ekawempe Lugoba. Mukama abawa omukisa. Tweyanziza nnyo Musumba kubanga otwegasseko olunaku olwaleero. Amiina. Mukama akuwa omukisa ne famire yadiwa omukisa. Amiina nawe akuwa omukisa. Atulaba ku Star TV emunyenye y'eggwanga n'oyo atulabako okuyitibwa online ku YouTube. Tukwebaza nnyo nti obwedda oli naffe otambudde okuva we twatandise nga twogera ku mulamwa guno ogugamba nti okulwanisa endowooza embi. Mazima ddala batubuulidde byonna Musumba abyogedde engeri gy'osobola okulwanisa n'endowooza embi. Ye ssaawa tusituke tulwanise n'endowooza tusobole